Karibu. Oweddeyo. Sanyusa okukulaba ssebo. Tuulira kaako. Ayayaya Viki wange. Ah, obudde bwebwo. Okiwulidde kwana? Eh, ndowooza watandika dda okwetegeka. Neetegeka. Era dde ssebo. Era dde musawo. Sibyotya ssebo. Bulungi musawo. Nti eyo. Yetuli. Gyebale. Kale munnange. Mwebale tujjanjaba. Tubajjanjaba. Gyebale Vicky. Ogamba otya? Ndi bulungi. Ndi bulungi. Obudde buweddeyo. Era bwobulaba buweddeyo. Ah, bebi azannya bulungi. Olina ku maanyi. Mwegali amatonotono. Tulaba. Kaakati ndowooza yono omwami wo agenda okukola ku mbeera yonna sente. Yoyo musawo. Kansubire musawo ali bulungi. Ali bulungi. Omwana azannya bulungi. Omanyi ffe tubeera etyo ebintu bino tetubimanyi. Temusobola kubitegeera. Kati nange we mulaba nga ozze n'omukebera n'oŋŋamba nti nno omwana ali bulungi ate nange kimpa essuubi. Bulungi nnyo talina buzibu bwonna. Musobi ajja kusobola omuzaala singa tunaaba tukwatidde wamu. Kimpa essuubi musawo. Kaakati Vicky, makerenda gano agenda kugamira. Ojja kumirako limu emirundi egi. Tomira Vicky amakerenda amangi anti olwo bebi ojja kuba omutta. Okiwulidde? Mira limu emirundi esatu owulidde? Kaakati ssebo ojja kuddako ne wabweru awo mala okumulaba. Sooka oddeko wabweru. Ensonga zange omuyifaamu abaami mwatuukawo. Eriyo ebimu ebitakwe byotajja kumanya. Kale musawo. Ssebo. Kaakati essente ddala azirina. Talina nnyo naye era bw'alina bwonna olina bw'omugya mu musawo. Naye nga talina nnyo nga wenakunnyonnyola. Alina okusaba ekipalati. Ajja kisaba. Ajja kisaba naye nze nagamba ebyo. Weegumyagumya mwana gwe. Sawa bali bantu bange mbamanyi. Saga bintu binansuula mu buzibu. Oyo mumanyi. Muyite. Babe. Wani hani? Abaana abato. Ssebo jangu tumaliriza. Kale musawo. Ensonga zammwe ziwedde. Ziwedde. Tujja buzzi. Kaakati eddagala eryo ojja likozesa ssebo tumaliriza. Agenda kuba bulungi kuba mu bbanka ttono. Kyemmanyi wiiki eyo ennaku z'omwezi twateekako ayinza obutazisussa. Mwagenda okuzaalira. Mpozzi gwe njagala ombuulire okoledde otya, gw'ogenda okutegeka, nze ngenda okutegeka eno obe ng'ompa ssente zange. Musawo, ate ssente ezo siimiridde bulungi mu ngeri emu oba endala. Oba kinaaba kitya? Toyimiridde bulungi agenda kuzaalira bwereere nga tewali ssente. Era ebikozesebwa tugenda bijjawo. Musawo kinaaba kitya obaawo? Njagala emitwalo 15. Maria nnyabo. Musawo ekyamazima siimiridde bulungi. Siimiridde bulungi. Toyimiridde bulungi? Tugenda kukola tutya? Musawo mbadde nsaba busabi nga siragira. Naye bakira emitwalo 10. Emitwalo 10. Kale. Kale ojja zireeta. Tolina nazo olekawo. Mazima musawo nkubuulira ku ssaawa. Kale tewali buzibu ojja kuzireeta. Kati nze mbatadde bannange. Kakati musawo nzikirizibwa okulaba ku kipalati ekyo. Ekipalati? Ekipalati okkirizibwa munnange, ate ggwe taata w'abaana okikkirizibwa okukirabako. Ndabye bulungi ennaku z'omwezi zeezo. Ndi mumativu. Kyekyo ssebo. N'ekyo omusawo ky'okebedde. Babale kusiima. Kyekyo musawo. Halo ssebo, gyebaleko. Ssebo oyogerako ne DIS. Ssebo kakati kye mbadde nkugamba nti mmwe bwe tubawa emirimu mulowooza nti tuba tubawadde kudda eyo mmwe mwekkuse mwekka. Ssebo bukyanga ogenda mu ssomero eryo sirabangayo yadde akantu konna yadde akasimu oba akamesegi ke wali ompeerezza. Bw'okimanyi nti nze nkuwa ate nze nkuggyako. Ee, bw'oba nga bw'otyo bw'ogambye akasente ee, ogira n'oteekako nange n'onzijukira. Bwe binaagenda bwe bityo munnange omwaka guno simanyi bw'onaakola. Kale nkusiibudde. Kansuubire nti ky'ogambye kinaatuukirira. Kale. Kamange kodi. Karibu ssebo. Sanyusa okulaba ssebo. Kale ssebo. Bulungi ssebo. Osiibye otya? Mugyebaleko. Kale ssebo. Mukama wange nze DIS nze head teacher Kamuje Primary School. Oh, ye mwe head teacher Kamuje. Nayitako awo emyezi ng'esatu emabega eyo. Naye saakyama. Mukama wange mutusuulirira naye amasomero ago senga mutulambula naffe kituzaamu amaanyi. Nammwe mulwawo tukubira amasimu n'akamesegi kabula. Kati mukama wange ensonga endeese ebibuuzo Pierre atuuse. Kati mbadde nzize twogeremu nga ŋŋamba nti ba supervisor ne ba scout mukama wange babeere bange. Ku ssomero lyo? Omulimu gwo nga munene, oyimiridde otya? Mukama wange obadde ogamba otya? Gwe olina okusooka okuŋŋamba oyimiridde otya? Nze mbadde n'ekirowoozo nti zino ofiisi tezirya mpapula. Ekyo kituufu. Era ne ŋŋamba mukulu, ofiisi y'omukulu togendera awo. Ogendayo n'ebbaasa. Agira ndabe. Mukama wange. Kaakati nti omanyi Head teacher Kamuje. Kale omulimu ngulabe. Singa bannammwe bonna bagenda bakolangamu, singa tekuli ali mabega. Anti mukama wange kyemmanyi nti private schools tuli mu business, tukola magoba. Ate bwe bagwa? Kati ate abaana bwe bagwa badduka. Abaana badduka. Kati naffe tunoonya amasomero gayimuke. Lwakuba ekizibu kye mulina kimu, mwe temutweyunira. Kati nga bw'ozze kati. Kaakati tolaba nti otandise okwogera ddala olulimi abasajja lwe basobola okwogera. Ate mukama wange lwe lulimi olwangu okutegeera. Naye abasomesa bannange abalala ekyo tebakimanyi. Bo mubawa emirimu batuuleyo kulya ne balya embuto, obasanga embuto zigize ziti. Eno Uganda yafuuka ya kulya ŋŋana. Naye mukama wange neyanziza waliwo anjagala kasimu banneetaaga naye mbadde sisobola butajja mu ofiisi yo nsonga eyo tugikoleko. Kale sirina buzibu naye weebalire ddala. Mukama wange neyanziza. Kale ssebo tuuka bulungi. Amiina. Nduddeyo? Kale ekyo kirungi nange okusanga. Anti ompeereza ku kajuice awo kali soft nywako. Gyebuli. Kale ensonga ziri ezaaliwo kululi tusaba onsonyiwe ddala mu mutima. Nja kusonyiwa naye siri musanyufu as per now. Naye onaaba okoze bye wansuubiza nja kusonyiwa. Enaaba mbikoze. Ate nga bw'otabikola nkusuubiza okuddayo. Ewaka. Kozzi mbu nneesonyiwe. Naye gwe olaba nnyinza okwesonyiwa. Anti nga bw'okola bye wansuubiza. Sisobola kwesonyiwa naye kye nakusuubiza ngenda kikola. Era enteekateeka naye kibadde mu pulaani zange era nga natandika dda. Lwakuba gwe obadde tokimanyi. Kubanga era okwongera okukakasa nali njagala kuleka okuli surprise ey'ennyumba. Natandika dda loti nagigula material gyali njagala byonna kubimaliriza kubanga ekyamazima nange sobola kwesonyiwa. Anti wandaga mu maaso ga mukazi wo nti mukyala oyo nga bw'obimanyi nti bibaawo naye embeera ze zeezo nali nina okusooka okulwana ng'omusajja ate ekitiibwa kyange naawe okimanyi obutagezaako kwongera kusasamaza mbeera nali nina okukulinga dawuni tusobole okuba nga tusobola otambula. Nkitegeera tubiveeko ebyo tutambuze obulamu. Tugende mu maaso? Kyenva nkwagala ate nkusuubiza ebirala ebingi bikyajja. Kambirinde. Mbeera mugumu nze wuwo gwe wange. Nja kusonyiwa. Wansonyiwa dda. Nakusonyiwamu naye nga siri musanyufu. Naye kati tandika. Njagala ogule omutima gwo otandike okumutegeerera ddala nga luli bwe tubadde. Si kyekyo? Kale sijja kulwawo nnyo. Kale kati kankusiibule nja kuba nkudipositingirako akasente ku layini yo ndowooza leero. Kale kukwano. Wasuze bulungi oli otya oli munakuwavu kiki? Nedda siri munakuwavu. Nedda siri munakuwavu. Lwakuba nti nva mutulo. Ova mutulo ova kama kamu. Wasuze bulungi. Wasuze bulungi musumba. Oliko olwajjo? Olwajjo nawiseemu. Nawiseemu bulungi. Tata mukyala. Bulungi maama. Wasibye otya nno? Wabategedde ndi mukyala musumba. Ali akulaze. Anti. Amagazi bwe gali. Kaakati nzirawo ku bigambo bya jjo bye nagambye okukuuma ebyama by'ekkanisa. Nagambye ki? Okukuuma ebyama by'ekkanisa. Ebigambo olina okukuuma ebyama by'ekkanisa. Togeza n'osattulula ebyama toyinza okufuna ekizibu. Ebyama by'ekkanisa kubikola ki? Wagambye ojja bikola ki? Nakubikuuma. Otyo. Olina okuba oli ne bwakukema atya tokola ki? Owulidde? Ndowooza owulidde. Ebyakanisa bibeera byakanisa. Iye musumba. Kale siba bulungi naye nkomawo mangu. Kale musumba. Mukwano. Wange. Ogamba otya? Sigamba. Naye kiri ekiwalo kyejjanino nga kikunoonya. Olowooza wano kyategeerawo kitya? Nze omutima gungamba kirabika kyali kikazi kyo. Wa. Omanyi abawala b'ennaku zino baagala alina. Ate nekyasinga n'okunkutula omutima. Nenkibuuza bba we yanembudya yes. Wa batulaba eyo. Batulaba eyo n'ajja n'akwetungako n'akunoonyerezaako. Obimanyi naawe bw'obeera common figure. Buli omu aba alina okubuuka. Ateekwa okumanya ebikwatako byonna. Tobitegeera. Kati yajjanga ne wajja ssebamanyiiwo. Kati bwe yatuuka ku mulyango n'omunswaliza nti tomumanyi bannange. Nawulira bulungi awo ate n'omuwala bayanga omutwala. Namutwala. Halo maama. Tuli mu ddwaliro e Kayunga jjajja ali bubi nnyo. Bamutaddeko ccupa z'amazzi maama yanguwako. Maama ali mu ddwaliro. Puresha neeremuzeemu. Iye. Kale nange kanzije. Anti obiwulidde. Mukadde ali mu ddwaliro. Naye mukadde obulwadde bumukubyekubye. Emyaka egyo puresha bannange. Leero nkya luli. Guno si mulundi gwakusatu. N'ogwakusatu si. Ng'embeera emutwala bubi. Ate tetulina kyakukola. Bwekiri kineetagisa okugenda. Ffe abalina omuweereza. Si weewaawo. Weewaawo. Kale weteeketeeke ate olinda ki? Kale ssebo. Obudde. Nazaala kiki kino? Enyama James soko nnyo kukibala. Ng'omukazi omulungi tosobola kuba nga toliko bakuuma. Muzuukuke mugende mulimu. Omuntu anaabayitanga emirundi emeka okuzuukuka? Temujjo tukyalekana naawe naye nja kukuloga n'abaana bo. Gwe Juli, Juli muvaawa. Bulijjo mujjamu amaloboozi gange mu luzzi. Taata Juli! Okola kino omuwala oyo? Omwana waagaana atya omwana wange okukima amazzi? Osobola kwagala taata wange. Nja kukuba. Muwala wankuba atya? Gwe ssebo taata, malaya ye nkuba etya? Era obuzibu bwonna buvudde kwona atayagala kukola. Wakuza abaana. Byebikibula byebiti. Bawudulako buwudozi. Kyalo omanyi kyetuli kyalo kuno. Kuno ffe bannannyini kyalo. Ojja kubeera, ojja kubeera. Olwana. Mbadde mmanyi nti nno bawasengawo ababbaawo. Atakufuna buzibu. Wenyweza odde mukyala. Ndese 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 omwana vaawo mpitewo. Kanambako naawe. Eno simu gy'oyina. Wesawo James James. Kyekyo kyekyo kyekyo. Wabula kawooma. Mama James ki? Njagala ompenye oluganda lyange sivaawo wano. Gwe Tina, kyogamba walemera ku taata waffe. Ate ogenda gitundirayo. Mukazi wange wawaka n'awulira atya nti nno oli lubuto? Ku 90 mpaddeko 300. Baaba, baaba n'omusajja wa Katonda gw'osindika. Katonda. Katonda bw'agita.